It is the final channel. Be in the no obanga ina obange yo obanga ina obange yo. Enga tuaba gamba anti ku the final channel amauri ya kwegatandikira weekend ya nyini nakuwa ekifananyi ekiraga ndi no Susan Makula wali wafulumye we bifananyi ebiragambo atandi sokola trayo zizengo yezembaga era nembategeza ndi olokutano luno we wajjo kuba emikolo joyinzo kuyita okukyala oba okwanjula era ndowooza bwe tuogerera ku social media wonna otegedde ndi the final channel byayogera biba bituufu kati nyongera okujjukiza nti nga 17 December yembaga gwalina amatuwulira atalina oli wadde mbu obutawulira naye ng'olwaleero bwe buzibidde ng'ebifaananyi bitandise okuvaayo ng'era Susan Makula ono kigambibwa okukyala kubadde maka wakati wa kisaasi awo kulambiro mu bitundu awo tetunabeera shuwa kubanga omukono guno nga mumanyi ndi gubaddemu abapinga bangi Pastor Teddy Bugingo teyaba wa divorce era kyovola abasoose nakukyala okulaga nti munnaayi okukyala tebakugaana embaga gye bayinza okugaana naye okukyala tekugwanibwangako kati awo tetumanyi Pastor Teddy agenda kukkiriza ategeere nti ddaladala omusajja yagenda oba ajja kusigalanga alemeddeko naye ng'emikolo gitambudde bulungi obufaananyi tufuna video tuziraba era ndowooza naawe ku the final channel gy'oli ogambye wabula akasajja kasa akeggulire nange neetya olumunsi akeggulire ne ngamba bannaye tebankuba embooko ku lubuto omanyi nze nzinga kutya mbooko za ku lubuto nali ndabyeko omusajja wabooka ati TV nga wamutimpula embooko ku lubuto ne ngamba nze ekyo tekiri ntuukako ne kakalamu naye Uganda byogere yatuwadde butambi omusasi waffe omukulu olunaku olwaleero Uganda byogere musasi mulungi nnyo mugendeyo mulabe omukolo gyegulidde ku Bokali TV gyeguli nze bansedde bampaddeko katono bagambya agwe final channel daga ne osika woliro tuwadde mukulya manzali na osika tulidde sebo ndidde ku mbuzi eya miliyoni emu ne ngamba bannaye abagagga nga babeera bulungi bano baakala ebintu okukyuka tebaagala naye mujja kulaba osika womala okulaba eno kuba kati kino kye trending ng'oddako wansi ng'olaba ku osika oyo osika onaku olwaleero akoze ekyamagero kiyita kyamagero si kyamagero ajjukidde omukyala eyamusuzanga era n'amuyita ku Faiz Cafe n'amuteekamu oyo ensaniya n'embuzi ezaakumukumu awo mpola mpola ne Bruno ke ebyo biriyo olwedde ku the final channel naye nga tweyongerayo ku mukolo guno ogwa Bugingo buli omu yali agamba tekisoboka buli omu ng'agamba batakuwa divorce tekisoboka ne ngamba naye omusajja omufirika abamufirika wadde tukola ebintu bino ndi twagala kubanga abazungu naye omufirika asigala mufirika omufirika owedda yabeeranga n'abakyala be basatu era nga basula mu nnyumba emu tebatoma tebayomba kati lwaki ennaku zino mwenna abali ku the final channel mwagala omusajja omu n'omukazi omu ate Pastor Mary yagamba obufumbo obutukuvu tebuliiyo obwe bagamba nti obufumbo obutukuvu obwembaga nti tebuliiyo waliyo kye bayita legal marriage government yekkiriza naye mbuno mu biseera biri eby'eddiini kuba kati abasinga banenya Pastor Bugingo nga yalayira mu bulungi ne mubi okulekawo mukyala we mu biseera biri tewaalingawo mateeka ng'ofuna bufunyi mukazi wo kye batakkirizanga bwe bwenzi naye nga okkiriza nti ono mukyala wange oba bali 10 oba mukaaga oba biki kati abantu batandise eddogamba Haji Bugingo ayina embooko ze 2 naye Pastor Bugingo abadde ennaku zino akuba era ng'omuntu yagamba Susan nja kukuba embaga ne mbagamba nno omusajja ali siriyasi nga muwakana ngamuwakanira ddala kati nze kantekeekwa n'akayimba nga n'emikolo bwe gitambula gw'ombuulire Teddy asigaddewa Teddy akkirize ebintu bitambule nga bwe bitambula oba abammire ddala divorce naye omusajja akutaddeko omukolo kitegeeza n'onoosigaza empapula kkiriza akutemereko ku byakutemera divorce awo mugabane ku zikalina kale wulira obufumbo bw'abagagga odivorce nga nagamba mpenkoni 3 zizo kalina 2 zizo soti media nkwaddeko ekitundu kyayo mushare azo musala gw'okujja kujja ne chachi
Nera abantu bagambye pastor wadokole mikolo bajagala nyo amayumba ozimbye naye bakoye okusabira mu kigango embwe ekigango ekyo kibatamye kati nga bino ebiwedde betagayo ekkanisa eyamaanyi ebera kanisa ekkanisa eyamaanyi evudde mu kigango kyenkuba ebakuba omusana ne guwokya enfuufu nebafuumuukira ebisooto ne bafuna naye nga gwe yulivu era vishi laifu era nga buli kimu ekyo kitambula bulungi abakkiriza simanyi oba bakkiriza naye wadde ku social media kuno nga bagamba kale kati kino wekiwedde jyawo ekigango ekyo ekigango bakikooye ekyakkana ne landi kibonyaabonya abantu ekimala ate nga basonda nnyo naye banaye social media terina kisa kuba neekuba neekuba ku lunaku nga luno wandisuubidde mbuno abantu bandibadde bateekako zikongu zisuzani makula nze kamugambe kongu zisuzani makula kubanga munnaye abakyala abasinga kyekyo kyebaloota okutuukako kyebaloota era ddala nga bannaye nze olunaku omusajja lwalijje ewaffe olunaku lwendisamba gawuni olunaku lwendisamba gomesi olunaku lwendibeera ku da final channel ng'egamba nti omusajja akikoze oba omukyala akikoze awo wetuli nyongera bwongezi kujjukiza nti nno amawulire gano okutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bebakafulu ba real estate mu ggwanga lyonna lino Uganda genda wantu wamu ku Home Connect Properties Uganda Limited offices zaabwe zisangibwa mu bifo bibiri Kampala Road Mabirizi level 7 wootuukayo oba otuuse ku Home Connect Properties ayene nasana ku mastowa Opportunity Bank Building level 2 ojja kuba otuuse ku Home Connect Properties Uganda Limited bakoze QR code bino byenkunyonyolawo bato bitegeera kwata essimu yo tunuza mu ka QR code nagamba QR code ke kakantu akalinga akaboksi akalimu obuntu ng'obwa zebura ati oyo tunuzaamu essimu yo kamera wet ejja kuleetera ebikwata byonna ku Home Connect Properties Uganda Limited obenga osobola okwefunira poloti ate era balina ne Centerland ekola etya obeera n'akawunti mu banka ojja buzina osonga ku poloti ne bagamba eyo ya miliyoni 10 banka nezireeta neziteekawo kati gwe n'obanga osasula banka nga okozesa n'ettaka lyo eyo gye bayita Centerland what project okuva mu Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate nagamba enkulaakula nayo omufirika kibeera kubeera nti ago amaka ga Zanero eyo faamu ya Zanero yeye nkulaakula nayo omufirika siku lya pizza na mbuzi ezi kakawanu awatnaye tugenda okuba kakawanu ng'ebintu bikyusa tujja kuba tubasongera ezo ezo zezaava eggulu muteekawo waggulu awo kuzaava eggulu ku kakawanu ne kakatu mubenge mulaba bulungi naye nga balaba ki watnaye saagala binaakuyamba okukola omuntu watnaye mumutu muzeeri sula Wakati TV songa toka kwa barabara ya yike vivi mganda wa ayeyeyeyi kino bachiita Bobby Mulabe duka nali simanyi ndi labayo munabi abufuzi ku opposition asinga dokita naye ha tofu toka kwa barabara ya yike vivi yakola red card ya je wake nyini te yatambula ko kuvano na state square amulebye ndabintu jabijja nebeerawo anyway kasitaze mbawadde amawulire agasingawo tujja kuba tugafuna eyo gye bujja ndowooza enkya tujja kuba tukuwa ebintu byonna kuba munaye bino bibadde byakubba nga amagye gali awo ag'SFC gateezi sikulwanga Teddy aleeta ekibinja okuva ku kyaki ekikyankalanya omukolo era ne bannamawulire naffe batugambye tetumanyi ani yayogedde n'ani mugendere na buno obw'okusimu era munaye lero eso sokulaba nga abakozi ba soroti media tubawe ekitiibwa ekyo kitalo sebo taata tukola omulimu gwe gumuweerezaako tebabadde babi nebaweerezaako naye tunaawulira bugingo gwagenda oggoba nyinza okwogerayo wano eyampadde ebifaananyi kanve wano it is a final channel binde no I'm out.